Naye protocol nga bwe bagiyiseemu sijja kugiddamu, kubanga bassebo bangi nnyo wano, naye katugireke nga bweri okusavinga time. Mpozi namwandu ne bamulekwa, njagala okutuusa kusaasira kwange eri maama omuzaana ne bamulekwa. Bannange, kitalo nnyo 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 nnyo, kitalo nnyo okuviibwako Ssaabalangira mu ngeri ey'ekikangabwa era mu ngeri ey'amangu ddala, kubanga ffenna kintu kyatukanze nnyo. Nze kyankanze nnyo, nabadde siyinza kukikkiriza, naye ebintu bya Katonda bwe bityo bwe bibeera. Kusooka twebaza nnyo ssebo kitaffe mu Katonda olw'okutukulembera mu kitambiro kino obulungi. Tweyanziza nnyo, ssebo taata, tweyanziige, weebale nnyo, weebalire ddala. Tusiibula mukwano gwaffe. Nze abadde mukwano gwange nnyo era ntambudde naye nnyo ebiseera ebisinga obungi. Ampiseeko mu meeting ze eziwerako era nembeerako naye ng'alina enkuŋŋaana z'ateeseteese ez'abalangira n'abambejja, n'ampita ng'omugenyi omukulu okwogerako eri abalangira n'abambejja ku nsonga nnyingi ezikwatagana ne famire, era netukubaganya ebirowoozo bingi. Ekisinga okumuluma kibadde ekigango, okuzimba ekigango, ng'ekigango kimuluma nnyo, era ebiseera ebisinga obungi abadde ayagala kusala magezi: ekigango ekyo tukizimba tutya, era kinaggwa ddi, kinaaba kitya? Era tubadde tusaza amagezi mangi okulaba ng'ekigango ekyo kizimbibwa. Era ekyomukisa omulungi nti amagezi twali tugafunye, kubanga amaloboozi nze nagatuuza ew'omukulembeze w'eggwanga, nakkiriza okuzimba ekigango ekyo mu ngeri yonna abalangira kye baali baagalamu, era n'abasaba bakole pulaani yonna gye baagala, pulezidenti asobole okubazimbira ekigango ekyo, ng'alinda pulaani bamale okugikuba bagimuwe, balabe nga ekigango ekyo kizimbibwa. Naye ekyomukisa omubi ekinnuma ennyo ennyo nti Ssaabalangira ekintu kye yali ayagala ennyo ennyo avuddewo nga takirabyeko. Kale ekyo kyannumye nnyo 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 bwe nawulidde nti abuzeewo. Kyannumye nnyo ne ŋŋamba, "Yii, talabye ku kigango." Kyannumye nnyo kubanga abadde akyagala nnyo, naye Katonda bw'atyo bw'ateekateeka. Naye kale abaana n'abazzukulu balikiraba. Abasigaddewo obuvunaanyizibwa mu bulina, mukimanyi. Mulabe nga mukola pulaani pulezidenti nga bwe yajje basaba, mugitwaleyo alabe ng'azimba ekigango ekyo nga bwe yabasuubiza. Ssaabalangira gy'ali, gy'ali gy'awummulidde, ajja kwebaka bulungi ng'alaba ng'alabye nti ekintu kye yayagala kisobose okukolebwa. Twebaza nnyo ebyo byonna. By'akoze, Mukama by'amukozesezza mu bulamu bwe. Abadde ayogera mpola, ateesa mpola, muntu mukkakkamu, muntu muwulize, muntu awuliriza, omuntu omukwata mpola, naye ebintu bye byonna nga byonna bikola amakulu by'ayogera. Era twebaza nnyo Mukama olw'okuba yamuwa ekitone ky'abadde alina mu nsi, okuba nti asobodde okukikozesa obulungi mu bukulembeze bwe. Akulembedde bulungi. Nkakasa nti abalangira n'abambejja mukkiriziganya wamu nange nti abakulembedde bulungi, abadde mukulembeze mulungi. Twandimukubiddeko mu ngalo tumwebaze. Bw'atyo Mukama bw'asazeewo amutwale mangu. Oluusi tugenda ne tugamba, "Iye, lwaki Mukama otutta omuntu ono amangu bw'ati?" Naye ate ne Mukama oluusi abalungi naye abeetaaga. Alina ndowooza ky'ayagala bagende bamuweereze mu ngeri ey'enjawulo, ate ffe gye tutamanyi, naye ye Mukama gy'aba amanyi. Kale tukkirize nti byamukozesezza mu nsi byebyo by'ayagadde akole, ate kagenda aweereze mu ngeri ey'enjawulo ye nga Mukama Katonda bw'ayagadde. Twebaza nnyo, Mulangira, Ssaabalangira, ebyo by'otukozeemu n'ebyo byonna by'otuweereza. Tujja kujjukiranga bulijjo. Tusaasidde nnyo Ssaabasajja okuviibwako musajja we mu ngeri ey'amangu ennyo efaanana bw'eti, naye katusabe Katonda amuwummuze, amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Ayi Ssaabasajja, twakuumye bubi, omusajja wo yaseeredde. Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Nina olubugo lwendeese nze ng'omuntu. Obubaka bwa gavumenti, mbakubidde essimu olwaleero, essaawa zibadde zigenze, naye kyemmanyi nti bajja kuweereza obubaka, bajja kubuweereza, mujja kubufuna, kubanga message bagifunye very late. Tetuyinza kubanenya, bagifunye very late. Bajja kuweereza obubaka obusaasira kubanga bategedde, naye nga mbabuulidde, nduddewo nnyo okubafuna ku ssimu, nduddewo nnyo okubafuna, naye bwe mbafunye ne mbabikira. Naye nkakasa nti mujja kufuna obubaka, Mulangira, mujja kufuna obubaka okuva ewa Pulezidenti obukubagiza. Naye nze olubugo lwange lwa 2 million, simanyi oba ndukwasaani.